nga yakamala okuba nti ava mu people power n'okuba nti alangirira nga bwe yeggase ku kibiina ekifuga ekiri mu buyinza ekya NRM. Ashburg Kato bw'atyo Bobi Wine yamujeemu mu WhatsApp group ya people power online team. Tukwanirizaako mukoto gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Kimso Rich Boy Maxud Junior. Weebale kwekumira wano kuba nti tutambula ffenna n'okuba nti wekumira mu kumanya olunaku lwaleero tukuleetedde musajja mukulu amanyikiddwa nga His Excellency the Ghetto Gladiator Bad Bobi Wine Kogata ne kakyalike kali akaba nti akakamwabulira mu kibiina kye kya people power. Kakyali ako akava Masaka, kakyali ako abamu bagamba mu Kanyarwanda, abalala bagamba Kaganda, abalala bagamba Kanyankole, naye nga nze kituufu sikimanyi. Kakyali ako bakayita ka Ashburg Kato. Olunaku nga kakavayo okulangira last week oba ne weekend nga eggwako nga bwe keggase ku kibiina ekiri mu buyinza ekya people power Kogata ne ttiimu eya mwana w'omukulembeze w'eggwanga amanyikiddwa nga Host Kainerugaba. Olunaku lwaleero Ashburg Kato atandise okuba nti smiling right. Bad Bobi Wine yatandise okuba nti taking action ku batraitor bonna n'abantu abakyukakyuka okuba nti basala eddiro. Olunaku lwaleero Bad Bobi Wine bw'atyo yasazeho okuba nti agobera ddala Ashburg Kato ku ttiimu ya people power n'okuba nti amudilitinga mu bulamu bwe mpolampola. Kino nno Bad Bobi Wine yatandise okukikola ku WhatsApp group, mu WhatsApp group yaabwe eya people power working team. Omubadde Ashburg Kato Respasa Kogata ne bakyali abalala abakola emirimu gya Bobi Wine ku internet Kogata n'emirimu egya underground. Ekibiina ekyo kibagato ekya people power WhatsApp group. Bw'atyo Bobi Wine yakutte Ashburg Kato Kogata ne falawe amanyikiddwa nga Ray Superstar. Bw'atyo n'aba nti abagoba era nga bwetwogerera Bad Bobi Wine yatandise okuba nti ablockinga buli muntu yenna agezaako okuba nti amulyamu olukwe. Bobi Wine agamba nti bano abavubuka be bamu ku batali baze atoba nabo mpolampola era mbu bafunye feemu lwa mukulu ono, naye nga ate kimwe nso okuba nti bo ebintu byabakolera nga tebasiima okujjako okuba nti baagala abongera ebirala. Era nga Bobi Wine yavudde n'agamba nti tagenda kuba nti atira omuntu yenna kulisa n'okuba nti yegayirira omuntu yenna okuba nti amwegattako mu struggle eno. Bobi Wine agamba nti bano abavubuka abadde nga aze nga abalabirira okumala ebbanga era aze abafuula mikwano gy'okumala ebbanga, naye nga ate kimwe nso okuba nti bavayo bamogerako nga bwabadde tabagabirira. So n'olwekyo yavudde n'agamba nti tagenda kugula muntu yenna kubeera nti abeera mu people power oba okumwegattako mu struggle eno. Ayagala waddemu okuba nti standinga with him, ate atayagala naye waddemu okuba nti agenda because politics mmere ya muwogo. Ayagala yalyako ate bw'olyako eyo olekerako n'abalala ne balyako. So n'olwekyo agambye nti Ashburg Kato engeri gyali nti takyali mu people power talina nsonga lwaki abeera ne mu WhatsApp group za people power, era n'abantu ba people power tebalina nsonga lwaki basigala boogera ne Ashburg Kato. Baddemu okuba nti bamwewala kuba oyo guy traitor muli wankwe ddala. Era yavuddeyo n'agamba n'obategeeza mbu Ashburg si yasinga okubeera ow'amaanyi. Uganda eno erina abasajja ebikonge ebitamanyikiddwa ebitalina mu kamera abasinga ne Ashburg abali willing okuba nti beegatta ku people power. So n'olwekyo Ashburg just kasekere akali awo akatalina kye kasobola kugatta ku kibiina. Twakakitegera recently nti musajja mukulu amanyikiddwa nga Innocent Gusulwa ono nno akola ku bukedde era nga ali famous ku programu ye emanyikiddwa nga Toli Mwavu oba kasikiti akamanyikiddwa nga Toli Mwavu mutwego gwe mwavu. Musajja ono recently akalangirira nga bwe yajoininze ku people power. Kino nno tekirekera Ashburg Kato mulimo. Ashburg Kato yagobebwa. Bobi Wine agamba nti tabeera n'abatraitor. Bino n'ebirala byeboolira mu episodes zaffe ezirako. Nsikane Ntambi Kimso. Follow us on Facebook, Twitter and Instagram. Tubeere nga tutambula mpola ate ng'oliwaddemu okuba nti osubscribe nga n'okuba nti oleka comment yo mu comment section yawo mpola ne tuba nti tutambula ffenna. Bye for now.